Amanya ganga yenze Asmat Namakula. Asmat Namakula. Ono mwana muwala naye nga naye champion. Yo. Right. Babano. Right. Ready. Ready. Right. 1 2. 1 2. 1 2. Olwa federation ekintu kye yakola sente twaziteekamu ne tusasula abajjaaji ne baliifu naye ekintu ekyo kyasigala ku mutima ku talenti abaana bano gye balina tosobola kubasasuza oba ebyemizannyo kati omwana ono bw'omulemeza olina ssente tagenda kukola ki tagenda kuzannya kintu ekyo kyatuluma nnyo Shata Empire bannange kwetuli lero tuli wano mu tuli mu Kiguli zone wano nga Kaguje twagala promoting talents mwana talent nyinyi eziri mu ghetto nenga tebaziwa nnyo maaso so kubalage abato be tuli nabo leero waneeno abato babano so kubabulire bakuyitani Amanya gange Abdurrahman Yusuf. Abdurrahman ono champion mulamba babuzeeko Amanya ganga yenze Asmat Namakula. Asmat Namakula ono mwana muwala naye nga naye champion. Yo bakuyitani champion. Amanya gange nze Ryan Katende. So kiraba talent nyinyi bana bana bano bato babokisa okitegeera era muzeeyi wawe ye coach wawe yabakwasaganya. Yo Abdurrahman so kutubulire otandika ddi okuba ebikonde ng'olina emyaka emeka? Natandika okuba ebikonde nga nina emyaka 3. Emyaka 3. Olina fight meka? Kazanya fight 3 mwemu. 3 mwemu. Olina emyaka emeka? Nina emyaka 10. Kati unatukira myaka 2 ng'oli mu fight meka? Kwa tula abasajja abakulu nenga bali mu fight 15. Fight zino 3 mwemu inako wins meka lose meka? Nina muluzeemu. Mu fight 3 mu 2 mu 3 mwemu. 3 gonna win. No kautu kiba kitya? Ziba win ezimu knockout. Ezimu knockout. Champion. N'omukyala waali. Babuzeeko. Watandika ddi okuboxing? Watandika ddi okuba ebikonde? Olinayo fight maker? Sina yatandika. Ogenda tandika. Naye ng'osobola. So kuba wayemu ku shadow abatulaba. Wayemuko ku shadow. Balabe. Kwata mulamba n'ebigere aji. Soko leka nkajikwata. Leka njikwata. Jagala bweti boy. Yo. Bate basoko bateke mwa champion. Spasa wange. Kasikira. Ebu kasikira wo. Champion duro kamo. Uno kubira oke oya federa soja omanya muno kasukamu the champion wechiri bakwatire muko kupadi awo banaye ba so kwatira omuwala kwata maike bele walinge kuba 1 2 jump right 1 2 hook hip Billy 1 2 2 step right nice jump right 1 2 Jump. Right. 1 2.
Oyo. Kasukira ddala. Wacha wabe. Bela gachana. Tugende maaso. Kasukira abakati. Mutume wesa wajana. Mukuye ddala. Mukube. Wacha wabe. Oh. Right. Webale. Right. Ready. Ready. Boy, you together. Right. 1 2. 1 2. 1 2. Kasuka. Yakikala Omukyala omulungi. Kasuka omukyala Bina. Bina. Wachiti. Wachiti nze yachitize soka yachitize. Boyfriend yachitize ogera mukolo otya. Boyfriend yachitize. Owerawo. Boyfriend yachitize. 1 2. Papa Jones. Wachitize. Papa Jones. Boyfriend yachitize. Yo, enough. Coach. Nda ko. Jump. Right. 1 2. Papa Jones. Jump. Right. Bina. Jump. Right. Timala. Alla wanaino za mukirabye ekiri waneeno bannaye. Baana bato ono sokoje. Sokamala. Ono mwana muwala. Oyine myaka emeka? 5. Myaka 5. Emeka. Nze jangu obeere waneeno baana nga tubabuuza. Oyine myaka emeka? 6. Wekiri. Ono ye muzeeyi w'abaana abato bonna yabakokinze naye ghetto youth naye yagamba ennaku zino kati talent yekola ki yetambula ku promoting abaana nasala abaana babakola ki abeekwatiremu. Donna Sumani, lwaki wasalawo abakuba emizannyo mingi waliyo omupiira waliyo ebiki lwaki wasalawo abaana bano bayingiza ebikonde? Omuzannyo guno nasalawo olw'ensonga guli mu famire. Ffe twafuna obuzibu mu kuzanya boxing olw'ensonga bazadde baffe baali bamanyi bya kiyayi. Naye right now ebikonde bitradinze nnyo ate bitandise okubaako omulamwa. Ate abaana bano muto ono mwana we yalaba nga nkolanga training n'alaga mbu akoppa byenkola nendaba mbu ekintu naye kimuli mu musaayi n'ensalawo nkimuteekemu. We nakimussaamu byalinga ebyokusaaga ate bagenda okulaba nga batano bange baŋŋamba mwana oyo mwana champu asobola kuba buli bwe twatuuka batwalako ewa coaches bakyabankokinga ogenda olaba we batuuka gyali bagamba ono mwana ali talented. Kati ate noono we yakula oyo bamuyita destroyer, the ghetto destroyer. Asanyawo busaanya ono the ghetto the ghetto punisher. Taina rules mu fight ze. Aina mu wini, aina ne dream. Draw eriemu. Esigadde zonna win. Don Silver. Omuzannyo gw'ebikonde bino si muzannyo mwangu ogumanye mubamu ne injuries ez'ettabu. Mwana izo bayinza omukumanafuna ne permanent damage ku bwongo. Gwe toyinamu ntiisa kulaba nti abato bano obateeka mu muzannyo guno. Abate eyo fear sigiina kubanga ffe waffe twazaalibwa nga tewali ayina fear. Ate ekyokubiri ekintu kye nabayingizaamu nkimanyi nkirinamu experience kyova olaba tebakubwangako. Ate kirungi kyabwe basala ebikonde ate baggala emitwe gyabwe kuba nabo bakimanyi bwe banabakoonerera bafunamu damage. Tulaba olinako n'omuto omuwala naye abazadde abaana bayinza bateeka mu kubaka oba mukola biki nde gwasalawo muteeka mu bikondo omuwala oyo ate ye nagenda okulaba nga busagwa oyo busagwa nange mutya kamuzaala ayina emyaka 6 akola ebintu by'abaana ba 15 kitegeera Uwaye, lekera awo champion. Kakati tulabona ekiroto ky'amaanyi nnyo naye buzibu kibosenga okufuna wakati gwe muzizadde w'abaana batadde promotion buli kimu tabinza kubanga byangu byerere. Ekituufu buzibu ki obuliwon mu promoting talent y'abaana bano? Ekituufu obuzibu mpita mu bunene nnyo.
otherwise abaana bano balaba beetaaga facilitation y'ebyombo bino wammanga gloves. Ebintu bino biri expensive ate engeri gye siri mu mbeera mbwe ekola ki ebintu bino mbansanamu ka support abatulaba abaana bano ekituufu buli we batuuka bagamba be basinga era mbadde nsaba abali eyo abasobola otuwa obuyambi kuba abaana bano beetaaga okusoma bannange bano baana ndi omu nze kabalabirira atoba nabo naye essaawa zino badda ku ssomero naye nga batandise naye nga abaana bano tebalina equipments ezidda kuki ku ssomero ne school fees wamu ate nga bali talented. Awo wennyini olayinza okugamba Boxing Federation ibiki tulina federation z'ebikonde zo tezivaayo nnyo promoting talent zino eno kiri kitya federation tevaayo wadde olw'ensonga balina ne fight ku gundi ku erugogo Uganda versus Dubai we yajja wano bazanya naye twayita mu bugubi ekitali badde kirungi kutugamba bano abaana basasulire ba judge imagine lwakuba basasulire ba judge okubanga bazanya boxing kyokka nga promoting talent zaabwe essaawa zino ekiriwo ekintu ekyo baali kikyusiza ku federation era siri musanyufu olwa federation ekintu kyeyakola sente twaziteekamu ne tusasula bajjaaji ne baliifu naye ekintu ekyo kyansigala ku mutima ku talenti abaana bano gye balina tosobola kubasasuza oba ebyemizannyo kati omwana ono bw'omulemeza tagenda kuzannya kintu ekyo kyatuluma nnyo naye nga wano wetuli ye jimu waffe on'omu ku ba studenti bange omulala gwennyina ate nga naye mwana mulungi nnyo naye kamukwatiremukko ku paadi kwatiremukko tulabe mudde wetu babasamuliza omusaayi right, 1 2 4 punches. Yep, right. Whoop, whoop. Ukatiremu nebigere faizo wansi. Soko deye ngevai. Jab. Right. Ina. Yep. Hey. Hey. 4 punches. Hey. Billy. Yo. Yep. Right. Ina. Kamala naye nga champion babuze kwa batulaba bakuyitani na buli kimu amanya aganga matuufu nze nsubuga Swaibu agaringi bampita tawa oyina fight meka fight 10 kati win meka draw meka batemetemere mwa sina mu draw sina mu lose win zokka knockout oba kiba kitya knockout ne unanimous kategera buzibu kibo single sango promoting talent gwe ngagate oli boxer oli wano olaba oli talented ne biri bitya mwana ekisookera ddala ka sente kati nga boxing etaga sente kati nga boxer solomalo okukolezowe ne bakugamba geno nnyo ku matuli ku menvu nga tozirina osobola okugattawo wali eri osobola okugattawo nga tekiriiwo kyobola abamu bagenda ne babba mwana bamaze okukola training nga talina kyakulya n'agenda n'asalawo akola ekitera okulya ddala ensobi naye nga tuba tufunye federation weeri bino byonna mbadde mmanyi waliwo enteekateeka kwatuna boxing federation wa mu Uganda tebalina gundi enteekateekera okubayambayambako mmwe nga boxer abali eno kati nze nga nze sisuubira mpozi ng'ofuze champion ng'obakutudde awo otandika olaba alabako naye era oba okyali wansi ng'okyalwana okusituka waggulu kyetaagisa ki okufuuka champion okulaba nga bakulaba kubeera nga bakulaba ndowooza nze nga nze zowe kubakuba basobole okukola kubeera strong kyokka n'embeera gye tuyitamu gye yabugubi mwana oli nga yazze nga yagala tongenda kibuuza Don Silver wano eno Don Silver tulaba wano tuli ku jimu yo soko balage jimu wano wetuli eno ye jimu yaabwe soko balage environment nga weyimiridde equipment zibulamu nti just nti bantu bagge tebasala okukola ki promoting talent for the love of the game oli nga bakuba bagenda tulaba
olinga yavudde nagamba njagala bayambako bana abantu wandyagadde akuyamba atya so musembere wanene bannange okunyamba twagalira ddala obuyambi kwaba bokisa ekisookera ddala tetulina bikolwa kitegeera first of all baali batuwa omukisa wano naye n'okuzimbawo tetusobola kuzimbawo tutrainingirewo mama waffe wuuyo ayatuwaawo oyo ajati yatuwaawo tutrainingirewo naye tetulina busobozi buzimbawo nera tubadde tusaba obuyambi okusobola okuzimba jimu yaffe eno musajja mubawulidde abato bali talented ettaka weeriri buli kimu weekiri jesobolamu funds kuzimba ki jimu yawe balabe nga batukisa ekirooto kyabwe baana bato bano bali talented nnyo baana abato nnyo naye olaba nti bakijjemu ki mu wansi omuto nasanyusizza nnyo kamweyongeze abatula bagambe obugambo busemba nga tumaliriza smart babu bagambe obugambo batumira ku mikono gyo soma nawo batumireko bosoma nawo bakwano bo wali mu kamera batumireko ntumirayo mukwano gwange baticha bange bonna ne bakochi bange ne bamami bange ne baanko bange bonna champion tumira ku bato bano osoma nabo bani bonna bakobyo bagambayo bannanya ntumira abakwano bange bonna ab'okusomero ntumira basomesa bange baanko bange mama wange ne muganda wange omutaali ewaka mwenna batata bange bonna bakochi bange bonna batumidde waliwo omuto omulala omutaala heavyweight champion tumira kubasoma nabo kubani bonna tumirako mikwano gyange ntumira jjajja wange ntumira baanko bange n'abanyambyeko mwene embeera naye nga bannaye kano kankayiseewo omwana mujje wano bano abaana mubalaba balina talent babokisa naye kyannaku nnyo nti enkya mande tebagendagenda ku ssomero okitegeera enkya mande kusoma kutandika ne tebagenda ku ssomero so mwana ali eyo inaina gwe kikwatako banga osobola okubako n'ekyokola okitegeera mubayiseemu kuba talenti gyeziri temulinda abaana bamala tekkuwa muleke mujje mu bakole ki mubeerippe bayisaawo kyoga nange nebaza bakochi bange bonna abambeereddewo Don Silver nebeserabidde kuva Kosovo Walk of Hope Foundation mbagala nnyo Kemunana Kangumi nkwagala nnyo big up Kosovo kocha Don Silver bakochi obagamba nga tumaliriza bannange ngenda basaba nange kyekimu abaana bano betaaga obuyambi obwaddala kuba twaddeko ku haamu eyo ku jimu ne tusanga jimu nga nnungi ne twagala naffe abaana ne begomba okukolerayo naye jimu ya bbeeyi bannange eri expensive kitundu deyire abaana bano betaaga buli kimu gyekiri muzeeyi haamu kyamanyi video ajja kugiraba abaana bawe offer nga bagikolera bwereere bakolere obwereere era tuyinza n'obba mukwasa ne baba under ham fitness gym bannange naye tusaba obuyambi abali eyo abaana abo balina okudda betaga ebyombo betaga gloves betaga ebintu bingi byonna bwekiri men nze kyembagamba mwana abaniga tweyongere okweyagala abayimbi tebatwawula fetuli baniga tetuli bayimbi okitegeera pulira obuniga obwesudiya eyo ntino obuyimbi tino bwali ensikini mutwawula mmwe mwana temutwawula temutwawula kakati wamaze kabakambe it is high time fe tuli basajja bakulu we did the boxing ebikonde tubimbanyi but it is high time ekofira njijeko eri to any that you can represent ghetto they are our young children bana bato mwana fe twagwako bameni musoke mumanyi ngatumaliriza Don Silver majagala abana batuwemu kaddemo unachagala isao nawe kyogamba sounds great. I see the kids they are more than being a talent, they just need the push. It will be sound more than being great when they have a push. We need people who are there, your money, if I suppose ngatumaliriza Don Silver majagala abana bano batuwemu kaddemo akasembayo tuggalewo
siwe kiri kademo kagenda kuba ka shadow box ka shadow kyonna kyoyagala tumirako abaana be bwayise tumirako abaana be bwayise musoka mutuwemu ku shadow abato musoka musabiremu katono wanene basakwa tuwemu shadow wanene leta nje kwata wana soko kwata wali ku mic shadow ndoza mic ni nje ebeleko do sound tumweta ko kwetulya nti haya uwe shadow box asmat soke uwe wane mupeyo soko beyo tani tetuwakana bende tunatekayo gadi waggulu okwatira mwe mula gundi omwe mutu sugaleo sokera ku omuto uno sokera ku ali stede wo 1 2 jab right bina popaje power hey biri hey biri jab right 1 2 popaje abazungu tubamanya batidde Malange, tejagamba. Malange. Right. 1 2 Twende. Down. Biri. Jump. Right. Popaje. chimala doni chimala nenga mwana twadde wano mu Kiguli bikiwali mu banoonyeeko abasajja eno jimu bagiyita batya jimu watanafuna linnya Don't Silver Boxing Academy muginoonyeeko mujje muwagira abaana baga training